change. Na ye, simanya ni kwenye za kutuma kubali wano message eno yali mutuse yo kwebaza kubanga sina banyo kwela weru kumanya bakuru chivali wano. Na ye yena yena ali no mukisa. Okusobola okwogerako ne tata wafoyo. Mugambe tusime nyonga family. Abaana basimu, fe bannamwandu tusimye. Batata baffe abaami balamu bange bonna basanyufu. Kubanga ekyamazima omwami ono yakutte mubukadde obuli mwana n'okusoma. Mu wiikisi ssatu oba nnya ze tumaze ekisome. Bannange enfuna yaffe si ebadde ey'amaanyi, kyali tukaluubiriddemu. Ate nno eddwaliro bala eki ebi ezo naye ebintu ebeera mu ddwaliro biba bingi ebitwala ssente. Taata tukwebaza nnyo n'alifukamidde naye n'omubiri gwennyini mugonvu kuba mmaze omwezi mulamba ku kitanda. Nanzijanjaba taata ate nkomyewo embeera gye nziriddemu saasobodde kulonda. Nsula ntunula nsula awo mu nsonda nga ntudde. Naye nja kukikola, nja kukimaliza kubanga kye nkola nkyagala era ndi musanyufu nakyo, sikyevuma. Kubanga omuntu ono mbadde mwagala, mukwano gwange. Omwami ono manya tabadde mwami kyokka nti mwami wange ne tabadde mwami kyokka, badde mukwano gwange ng'omuntu. Ffe tubadde tulina obumu obutasobola na kusanga olumu mu maka amalala. Kubanga namutegeera bw'ajja afunyeemu obutataganyizibwa eyo anene engeri gye mukkakkanya ne tutweko owaakatebe awo ne kindi tumbye bwe nokulaba ng'ateredde. Nga nzizeyo ku nsonga endala bane sirandazze naye kambabuulira ebigambo bino kubeera embaga mu maka gano teridda. Eggulu lino ne bwe liwanika ne ligwa wano yo teridda. Kanninde endala naye eno sijja kuddamu kugiraba. Anneebaza taata waffe pulezidenti. Sigadde nkusaba nga nkugamba nti olw'okuba mutabani waavudde mu maka muno, ennyumba tetugigadde. Nze muwala wo nsigaddemu, mpozi n'abazzukulu bandekedde. Nze abaana bange naye gwe tusaidyo bazzukulu. Tukyalinayo abato ddala abali mu myaka egya pifu egya pitu gulumu ne piwano. Abaami enkola zano muzimanyi, ngeri gye mulekwatamu eyo abaana mubakweka mukola ki. Naye bwe wabaayo omukyala yenna ng'alina omwana alabika nti ali mu myaka egyo, tumulekaayo. Nyumba bazituleseemu ku ffe tekuli apangisa. Kunkona geeti oba wano obe wa munnange zana, abaana tubeere nabo bonna bakulire wamu ne bannaabwe abalabika nti basunse. Kale taata waffe tukusaba ndowooza ebisigadde. Nebaza abaana bange bakomyewo okulya. Badde sibebaziza ne se bagenda mu mmere, bakulembeddwa Dokita Mmere. Mu baana abo twafunyemu Dokita Mmere. Ng'ekiri mu ekyo Dokita Mmere oyo erinnya kanditereeze. Mbadde ekisubi omwezi omulamba naye nze siguze wadde akandaza k'ekikumi. Omwana oyo John Tamale eyimiryako bakulabe. Awamu n'omukyala bakoze omulimu omulungi ennyo ng'omukyala afumba emmere. Oba wadde azokoka saawa mmeka bannange? Okuwera saawa ssatu ng'emmere kyekya kintuseko kirungi nnyo. Saawa musanvu emmere nejja, saawa kumi, saawa bbiri emmere nejja. Mwami mmere we yajja n'ekigundi ky'ensawo ku mugongo erimu emmere. Taata alema okulya obubi mmere ya wooteri, taata alye bulungi obulamu bujje. Ssebo nkwebaza, Dokita Potif nkwebaza, abaana abawala mwenna be mbadde nabo ku kitanda mwebale, mpozi ababadde ku masomero mwebali ndabayo nga babiri, Sali Ben Uganda Matters na mugongo yimenyerako bakulaba oyo tyasobodde kulaba ku bulamu bwa taata bonna nga bwe bubadde.
kati yetu lazenyo kuchakulia unakugina kumuna wana kusimironti wa mulabibu. Nina fritu wekanze ngobla mpiko zeji. Haluwa na mwalu mulala uyo na yasa njibuwa kusimironeti yasa wadekula batata. Na hii ya njibuwa kusimirobi nubi yasanzi. Kati abana abo basa ano kusabiru wabe tuchari na munga wa chari wansenyo. Mba sabide na boba some, balaraba walaba kuru, wajia kwete tinkanya. Ula mwe kutuwe butandi, kama nene yanzi zanyo. Eva zo mwami wange, mulamu wange, jaja, wabana, mwami Sally John. Sebo kwenja kuweta kumaguru ya dendi mkoo uneika achikole. Mama. Banange mwebali nyo mwebali redala. Tetubadde na chitu inza kukola. Ya descente tubadde tuwazifuna nienga tatu yote tulinae. Habate mulunga bya nyo yetuli mwuri chimu. Nipanga lyo nade tumaze mduwa lilo mkuro yune milimu ya jireka. Ngakena na avuga na kwa taka tebe ngatule mitu etu wawo. Na amu kwa tamu mtuwe kati ya suza atia kati ulilo atia kati chechi kuruma kati. Uvumye kati, wechi kati, bambi, tata, tuwalo mtima ugole mama, hawa muna habana, habafa mwujia wotu, habafa mwadota ambula na wanebiye mchisa mtuweti kidebe mna, mbali kutubeli lao. Balamu bandi balidi ya nibali yao wansao, wenda mwe bali nyokta, okuja njaba mganda wa mwe. Chiba dete chiba kaka na waze. Sijia kumenya kubaishi tabo chiju ndenevi tabo bibili yediaba visitors. Soka tisobla kumenya wea denongu ya kulika ya techimete lo uzimu. Na hebu ya manyiti ya linye mduwa lilechisubi ya kulambula tata waba nono. Tukweba za mchiticho nobu ya ambibu nabu mtu wate. Loo zanko mao, pana eche situseyo kusinza ali obulu njenyo. Mteke musala. Elinya lya nafunye zito nnyo n'ekitabo kye nagenzeemu kya bannamwandu. Nja kubeerawo. Nja kuguma sijja kudduka mu maka muno. Abaana abato basigaddemu nja kubakuuma ate era bajja kkula abatannafumbirwa bafumbirwe. Atannawasa bawase. Amasomo nabo bamalirize deguli bajja kuzireeta nga bannaabo be bakoze. Byonna ng'omukama ye mubezi wange. Mkumi la wakungu basi mwena mwebale abo kuli omu kucharoja avude wanundabi yona hava avude guru zeba neyanyo lide 40 potra lua na mwabe chengera mwebale zeba de wanundabi hava antukufalwe natuka mbaga zili nge zili enya kuchari weru wajude norozo baba liwa mwanafe ndo unge kubye wanungomu kubwe ya yogera asoka lechinuma. Njagalo geno kubidia mubi na msanyalaze ngambika wende kunga sichaba sobola. Bansi nza amanyi, batu ukilize chila gilo cha mkua nogu wawe. Na ye mweba lenyo natuka nechi manyira. Ata nechi sanyukira baku mwatu ukilize cha akolachi. Chia vya ya gara. Nechilo cha leno tugenda kusula wano. Basaba mkume wane mungi untiamu. Olujiru gule ni wapato kuzika kuwede kukwanenga umkuru amu vade mmotia nenga taina uzibu ya kubani ilizanga wetu vade pagani wa mwamiru ndi mwenamwe vale kutia muka mabaze yu ndi mamundayu Bamukisa awafira mumukama Bamukisa awafira mumukama Besi miebe.